Have you seen Kyagulanyi? Very well. Kyagulanyi have challenged us. So busy. But the people of Mbale is disturbing President Museveni. Now you see the town. The town, there is no people. Agakagwawo ekibuga kikaze omwami oyo bamuyita Adombo era nga y'omu ku bakulembeze ate nga Ssaabakunzi mu kibiina kya NRM wabula agamba nti ye agenda kwogera mazima oluzungu tugenda luguuliriza mpolampola lulimu ebinyumya naye ate lutegeerekeka bulungi nnyo yenkosaba abidi eno n'obubaka bwongereyo nti n'abaali tebakkiriza baamala ne bakkiriza omusajja ekibuga we twogerera kikalu bino si byajjo byalole jjukira olwaleero Bobi Wine ali Buduuda ate nga agenda sooka mu Mbale City aina wagenda okusookera mu ddakiika ezisawo eziddako ate asobole okuba nga ayolekera e Buduuda wabula njagala osukuulize ono Ssaabakunzi mukulembeze bamuyita Dombo. So busy. I said, what is the people of Mbale? Bobi Wine is going to get Menegun votes. But as me, I'm talking as the NRM person. But people, you don't want to talk the facts like me. Have you seen the people, the rally of Kyagulanyi for the Musoto and Malale? Have you seen the people on Namanyonyi ground? Even right now, people is coming from Budadiri where he's putting in the food like this, like a cow who going to take water in the what? In the swamp. In fact, this time I'm begging a mobilizer of the president to be specifically. Don't lie in the president because even His Excellency is seeing he's going to see the what? The people of Mbale. Basomba sente, basomba zino no bagamba musomba sente mugenda kuwani waliwo omukulu omwe yambuuza nti mwagala Museveni okubawa sente mugenda zikolera ki nengamba tugenda ku mobilizing ona mobilizing abantu ngo mobilizing obunyonyi obuli usikimu bunaja kuji kumutyere bubeerawo ate bo balya fwe tuvuga twambala t-shirt katulaba that he's working. He's lying. He's lying, the president. That is one. Two, how do you accept Kyagulanyi to go to pass in the village? Why don't you leave Kyagulanyi to come here and we started to squeeze Kyagulanyi here in the town and you give the Kyagulanyi what? Freedom to go and see the people of the village there. Have you seen Kyagulanyi have many people because people of town have going to combine the village people. Is now Kyagulanyi have so many people in his rally. So in fact I'm annoyed. No. Yes, he's going to get the vote, but it is little. Who will get the little votes? His Excellency. Bobi Wine? No. Bobi Wine is going to get Menelo. Nine ekintu kyendi mu kwegomba kugubayita Kyagulanyi. There is something I'm admiring on Kyagulanyi. Abagoberezi ba Kyagulanyi bamalirivu nnyo okusinga abalokole be nali ndabyeko. The followers of Kyagulanyi, they are very committed than the born agains that I've ever seen. Bano bagayi beesigwa nnyo eri mukama waabo okusinga abalokole be nali ndabyeko. They are more faithful to their master than the born agains that I've ever seen. Pastor oyo ebyaddala agamba nti okukkiriza kw'abawagizi ba Bobi Wine kumutiisizza era ebyaddala ne mu ddiini zonna mu Uganda agamba nti eyabwe ey'abalokole talabangako bantu bali committed nga bawagizi ba Bobi Wine bano basinze ne ku ngeri gye baagalamu abalokole imbu Katonda simanyi bamutuufu njagala omulireko ebigambo bye mu maaso eyo nina Kazibwe Bashiri agamba nti ow'ebitaano mpuuga tajja kudda naye Kazibwe abantu mumuwulirize nno kati kansooke nkwe pastor ono. Whatever comes, let it come. But it is on born again. But it is. They are so weak. Ensi kye yandirabidde mu kkanisa kati ate kiri mu nsi. To see from the church, now it is in the world.
abantu ne badduka kilomita 10 nga badduka. People were running over 10 kilometers Kugenda ku attendinga ki? to Laale. go and attend one rally. Omulokole asigale waka. Nze mpuliramu obunafu. Born again stays at home and was like, oh, I feel like I'm weak. Mpuliramu obunafu sijja genda ku I feel church. weak. Bali badduka emisinde paka gyali. Musumba naye abalokole baddukirayo. N'abalokole bennyini mugendera ddala Laale ng'eriwa. Even born again, Tiraale eri kiyunga. it is in you. Olabira ddala ng'oli afaayo. Running. Naye mugambe jangu mu church. Tell them to come to church. Ate ndi busy. I am busy. Musumba nkooye But nnyo. I'm very tired. Abawagizi ba Bobi Wine bondooza tebamulimba. The supporters of Bobby Wine, I think, Bakakasa not nti like him. bamwagala. They mean it that they love him. Balokole ndowooza be balimba Katonda nti bamwagala. Born against that lie to God that they love him. Kyokka babakubirayo ne tear gas naye era Ne bwe babakuba emiggo nina be nalabye. I saw some of them. Nga bakuba emiggo bongera kuyiika They bwe were bati. beating them and they were trying to just protect their boss Ku mafuta gaabwe, on their fuel, ku budde bwabwe, on their time, mibiri gyabwe gye bakosa. their Naye nga bodies. bataddewo omubiri bakube. But they've put the flesh to be beaten. Kati tugambe nti Katonda gwe mulimba bulijjo nti mumwagala nga temumwagala. To God all the time that you love him and you do not love him. Kubanza okwagala okutuufu nkulabidde ku Kyagulanyi Because oyo. I've seen the real love on Kyagulanyi. Bwe wabeerayo abantu abaagala abantu, If there are people who love people, abawagizi ba Kyagulanyi bamwagala. supporters of Kyagulanyi, they love Kyagulanyi. Ne bwe wabeerayo abantu abalimba Katonda mbalaba mu kkanisa. The people that lie to God, I see them in church. Okubyawo watuufu ddala. Mbirondodde. I've been monitoring it. Naye gye ndabye okwagala okutuufu. That's why I saw the real love. Bantu bayiwawo mu Yo ndabyeyo okwagala okutuufu bantu babiri be naakalabako ng'abantu bafiirawo. I see people, they die over that person. Naakakiraba Kabaka n'oyo. I've seen it on the king and on Bobby Wine. Wayingidde ebyobufuzi. The end of Amazima politics, no. gabe. That's obukadde 5 ezasaasaana nga zasobola kusaasaanira ku mikutu mitimbagano zamukola bubi nnyo nyini ddala nti zajjira mu kaseera nga already munda mu kibiina kye waliyo underlying factors. Olaba covid yatta nnyo abantu abalina ebizibu ku bulamu bwabwe, nti abakadde abalina ebirwadde nti osangiddwa olina pressure, olina amawugwe galiko obuzibu, olina sukaali n'ebirala. Covid yakosa nnyo abantu abo. Era bagambanga mukole edduyiro osangibwa nga oli munafu mu mubiri gwo ojja kukosebwa nnyo covid akosa nnyo abantu abalina ebizibu. Kati mwami Mpuuga ensonga ya miliyoni 5 egenda okujja nga already munda mu kibiina kye mwali ng'omumyuka w'omukulembeze ng'atudde ku nkato ng'obutakkaanya obufumbe eyo obutokota buyitirivu nnyo nga bwesigamiziddwa ku suspicion. Waliwo ebyali bitunuuliddwa nga bagamba Mpuuga alabika ayagala kutwala kibiina kino, ayagala yeetayikawo nnyo abasajja b'amasuuti n'ebirala nga bwe muze mubiraba. That is a fact. Kati factor y'ebitaano bwe yatuuka kwali kumenya mu jjenje ekkalu, because ekyaddala Mpuuga ne bwe yasitukanga okwogera mu parliament, Mpuuga ekintu kyakola nga leader of opposition amaanyi ge yazimba around him. Ate musajja wa kwambala amasuuti, musajja wa luzungu, kati nga wasituka bwati okwogera ne mu parliament n'aba opposition basirika, n'abenaalemu basirika, n'abantu abali ku TV n'abasirika n'agamba Oweekitiibwa agamba ki, omusajja gumidde ng'ali gumite. Kati bino byasindika clouds and wings of fear across within munda mu kibiina. Naturally omukulembeze yenna akwata obuyinza tayagala kubuta, era simanyiyo omukulembeze akwata buyinza n'abuta bwatyo. Era abakulembeze babeera batya nnyo abantu be batunuulira nti bayinza okuba n'enkizo eb'enkano be basinga. Bakola kyonna kyonna ekisoboka, kino kiri proven. Genda okusoma akatabo 48 laws of power. Etteeka erisooka bagamba never outshine your master. Ayinza okuba yakikola mu bugenderevu oba mutali bugenderevu, but kino kye kimu ku ebyo omusango Mpuuga gwe yali alina nga n'ekyebitaano tekinnabaawo. Etteeka erisooka
48 laws of power never outshine your master. Kyawandikibwa Robert Greene. Kati ayinza okuba teyakisoma ng'akapande yakasoma bubi obanga ne bwe yakasoma yali talina kyakikolera because ebintu ebimu bw'obanga oli muwanvu n'oyimirira n'omuntu omumpi tolina kyakikolera era omumpi ajja sigala nga mumpi omuwanvu asigale nga muwanvu. Bw'obanga oli mweru n'oyimirira n'omuddugavu tolina kyakikolera omweru gw'ojja okulabika omuddugavu ajja kuba like that. So ebintu ebimu bibeera bya butonde nga tolina kyakikolera. Now kati mwami Mathias Mpuuga munda mu kibiina waliyo okusoomozebwa okw'amaanyi okwayambibwako nga begambye underlying factors. Covid najja Covid wa Mpuuga yali milioni 5 nezitonya ku akaunti ye ate laba bwagenda ku radio ya Kabaka ne bamubuza medicine ko namugamba sente wazifunye n'agamba nzirinze nti wazifunye nzirinze sinaziraba ate nga amawulire galaga nti sente yali azifunye ne parliament nayo nevo nega nti sente twazifulumira zafuluma mu mateeka. Kati kino kyaleeta okusoomozebwa okw'amaanyi mu layini ye ebyobufuzi. Nabagambye mbawa information nga bweri so singa bwenjagala obuzibu bwe mulina kati bwenkubulira kyoyagala ng'ogamba kyekyo musajja waffe bwenkubulira kyotoyagala ng'ogamba walidde abantu balya buli tebanywa ng'ogamba kati walidde lo kati wulira byeyogera abantu balya buli tebanywa ng'ogamba kati walidde lo kati wulira byeyogera abantu balya buli tebanywa ng'ogamba kati walidde lo kati wulira byeyogera kati nkubulira mazima kati biri ebimwogerera chances ze kati no challenges ze nkubulira ku Mpuuga gompadde mwogerere nti aina challenge eyo nkuwa facts era bwe twatagala okutunulira ebintu bino mu mazima gaabyo n'okutagulula endowooza zaffe era kye kirungi abagoberezi ba KBM Live ebintu obirabanga bwe biri so singa bw'obyagala olina kyewandyagadde naye si bwe kiba kati nze nkuwa facts. So ebukadde 5 bino ze yafunanga akasiimo si yekka ne bakommissioners abalala zaamukosa zayamba okwanguya olugendo lwe olw'okuva mu mikono ne ku mmeeza entukuvu ey'ekibiina n'aseeseetuka. Yakinnyonnyola akyakinnyonnyola era nga kyekituufu zayisibwa mateeka tezaali za kadirisa tezaali zaki naye abantu engeri gye kyatambuzibwamu kyalaga kifaananyi kirala. Mwami Mathias Mpuuga n'atandika kutambula na musaalaba ogw'obukadde 5 nga gumwewuubira mu bulago agunnyonnyola bannange ne parliament n'ennyonnyola sente twazifulumya era ne parliament zayisibwa mu budget ya parliament naye kino kyakozesebwa nga bwe nkulaze embiranye yaliwo munda mu kibiina nga baali baanoonya dda omuwaatwa gonna rift yonna weyinza okugira ne bamwabya ne kitulika n'afuna ky'oyinza okuyita explosion ne kibaluka. The truth be, bwe muba mulimba Katonda nti mumwagala if you lie to God that you love him, bwe kibanga okwagala kyekiri if it is the love is the other of abantu kye balaga Kyagulanyi kye balaga Kabaka show to Bobi Wine and to the king, kitegeeza mulimba temunnayagala it Katonda. means you're lying, you haven't loved God. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Bwe luba 10,000 lwowa mu kyaki lukuluma If the 1,000 you give in church pains naye ng'amafuta ag'ebiri n'olunaku nga and tolokoze the fuel of 20,000, even you can even spend a day without one, n'olimba ne mukamaawo you even lie to your boss. leero nsiibya mu galagi niyinga obaddewa I've been in the garage, but you're on chagu. n'osalawo gamba olwaleero sigenda kulukola ngoberera. You decide, Musumba, be programming nga n'olunaku telunatuuka. N'agamba boss ngenda amugamba bwenti olwo sikola. Otegeka ekirimbo ky'onoolimba ani You prepare bossi the wo lie that you're going to tell your boss. n'olumba You'll n'omanya olunaku luli mu bbanja You know very well that the days in nga bed, tofuddeyo oba abeewaka banaali oba tebaakole ki whether the people at home Tebaali. or not. naye ssebo oli n'omugamba bannange You tell them, twagalayo akatebe kaago mu kitulu we need a chair of 15,000. Musumba, He said, Pastor, sente ennaku zino zibuze Pastor, money is scarce. ffe bye bimu ku bitulaga nti toyagala That is Katonda one of the things that shows that you do oli not mu love mulimba God. You're lying. oli mu mubuzaabuza. You're lying. Mukama yeebazibwe. Chagu.